Weewaawo, agulumizibwe nnyo Ddunda Nnamugereka Kiwamirembe, amawanga gonna gamusinzenga mu buwangire bwago nga ye bwe yateekateeka. Bannamukutu mugyebale, muli mutya bannange? Muli mutya bannalubaale abayimiridde mu nsonga za bajjajjaabwe, abayimiridde abeenywezezza wamu n'ensonga za bajjajjaabwe nga bo bakakasa nti bali bumu n'ensonga za bajjajjaabwe. Abo abeewaayo era abakkiriza okuttaanya ebyalema abalala. Lwaki ŋŋamba nti ebyalema abalala? Singa baabituukiriza, ggwe singa kati toloota bya kukola, singa weeyagala bweyagazi. Naye ebyabalema bye byazza omuzigo osobola okuba ng'ate ggwe ku ssaawa zino otambulira mu ndooto ezo. Ate ky'olina ommanya nti ogenze okuziroota nga n'abalala bazze baziroota ne zibalemerera. Mu kubalemerera naawe nno n'akati n'olyoka okakwata. Kati ggwe tukusabira obe munywevu, obe w'amaanyi ng'ejjinja, ate ggwe osobole okuggusa olubimbi olwo luleme okkulemerera. Kubanga okulemererwa kintu kibi. Okulemererwa nga bw'oba ng'olaba nti mu bulamu bw'ensi obadde olina ekintu ky'osimbyeko ne kikulema n'ogwa n'oswala. Kati ne mu misambwa oba mu bajjajjaffe bwe kityo bwe kifaanana. Eno buli w'olemererwa n'ogwa n'eri jjajjaawo mu nsi gy'ali endala aswala mu banne. Ky'ova olaba omuntu mu lubaale bw'akola ensonga n'agezaako okuba nti azitambuza ne zimulemerera n'agwa, tatera kuwona, batera okufa kwe tuyita okuseerera mu lulimi olulubaale olwa bannalubaale, bazaama. Kuba mu nteekateeka y'okuyimuka wano, okuyimirira otambule otandike okutambuza ensonga, bingi by'olayira nti bajjajjange nzikiriza okubaweereza, nzikiriza okutambula nammwe mu buli kye munandagiranga. Nabo ne baba nga bakulaga ekkubo. Kati bingi by'olanya ne bawuliriza. Kati ate ne weekoowa olw'okubanga bw'obeera oyagala eby'amangu, olw'okubanga obeera oyagala ogambe nti ku luno bwe nkozesezza omutwalo enkya nja kufuna 30,000 oba nfune akakadde n'otakafuna. N'otamanya nti omukolo gw'okola, ensigo gy'osiga ya mulembe gw'oliko n'oguliddawo n'oguliddawo gwe tugamba abaana n'abazzukulu. Kati ggwe oteekamu amaanyi n'olaba nga tofuna ku sipiidi nga bw'obadde osuubira. Ebiseera ebisinga obungi nga mugayaala. Ate olumu n'emisambwa gyammwe giba gibalaba gye twandiyise emizimu gyammwe. Kubanga ggwe omuntu omu oliko amaaso agakutunuulidde, ag'ennyingo zonna. Buli liiso nga likutunuulira ligamba anaakola, erimu ne ligamba nti ye, omu n'agamba naye ate nga yekkaanya mangu. Omu n'agamba naye ate nga omutima gwe si tegujja kuba mulungi. Amaanyi gonna gaba gakutaddeko amaaso nga gakutunuulira, ng'era gawabuligana. Galina okukuwa ebirayiro n'ebigezo mw'olina okuyita osobole okuba ng'otuuka ku ku mutendera gw'okulayirira obulamu bw'onoobutambuza. Nga bw'ogamba nti ndayira jjajjange ssente tezirinkyusa njogera, essente tezirinkyusa ntambula, tezirinkyusa ndabika mu bantu, okuvvoola, okujeregerera abantu, okulangira abantu obwavu, okuyisa obubi abatalina, okunyoomanga abansingako obukulu olw'okuba nnyina ssente, okunyoomanga buli muntu nga mulaba wansi wa bigere byange, okuduula, okusaba oli omuntu n'agamba mpaayo kino n'omugamba lwaki gwe toyina kuba kuduula, enjogera embi, ssente okukyusa mu mata mu nnyingo mwonna mu matabi gonna. Byonna biba birayiro ewa jjajjaawo nti tebiri kusobola kukyusa, ssente teziri kusobola kukyusa. Kati ebirayiro ebyo byonna byonna tobiyitamu mulundi gumu. Okuviira ddala otandika okuweereza bajjajjaabo, obeera oli ku kirayiro. Weewaawo nga bagamba nti si buli akola lubaale nti akola kufuna ssente. Nedda. Bw'oba ng'osaba mu lubaale, osaba obulamu n'obuwangaazi. Kuba alina okukuwa obulamu ate owangaale, waliwo okukuwa obulamu ate n'otawangaala. Bwe mmala osaba obulamu n'obuwangaazi ne nsaba ekyokulya n'ekyokunywa. Kaakati ekyokulya ogenda kufuna kya bwereere oba ekyokunywa banaakuwa kiwe, olina okuba ne ssente ezikigula. Ne nsaba ezzadde eddamu, ezzadde eddungi, amaka amalungi. Amaka galungiwa gatya nga tegaliimu ssente? Ezzadde linaaba litya eddungi nga teririimu ssente? Kubanga essanyu ly'omwana ng'akusabye ekintu n'okimuwa. Essanyu ly'amaka nga lirimu obusobozi. Obwavu bubi nnyo, ne muba n'omukwano omungi gutera okwawukana, teguwangaala, gutera okwawulwa. Ky'ova olaba omukwano ne lubaale, lubaale n'amaka ne ssente bitambula kimu. Kubanga buli kimu mperekereze ya munne, naye ng'ekibikulira byonna lubaale, ekikulira byonna omusingi gwa bajjajjaabo. Omuntu wandibadde otandika okukola ensonga ng'okimanyi nti nja kufuna naye si kati. Abadde afuna 5, enkya nja kufuna 10, luli nfuna 8, nzije nga ntambula mu maaso nga bwe nzira mabega bwe ŋŋenda mu maaso. Osobole okuba nga totendewalirwa mangu nti luli nnateekamu 3 nga nsuubira okufuna ne sifuna. Buli lw'onooteeka ssente mu lubaale ng'osuubira okufuna ebingi, lubaale aba agenda kukulema. Teekamu ssente ng'okimanyi nti nkola ensonga za bajjajjange, nsiga ensigo gye nnaaliirako emyaka gyonna gye nnina mu nsi mpaka n'abantu bange. Naye obudde buno abantu mukoowa mangu ne muggwaamu amaanyi mu nsonga ezitaliimu makulu, ate mu nsonga bw'otalina bw'ozinnyonnyola balala. Omuntu okubuuza okugamba nti nabikolako ne binnema oba nabikolako ne tubikoowa, mwabikoowa nanti mwabikola nga tebitegeerekeka. Era bwe mwabikola nga tebitegeerekeka ky'ova olaba n'okoowa n'obivaako. Naye omuntu omunnalubaale, omuntu omutuufu, omuntu omuvumu ng'amanyi ky'aliko asimba musingi ogwa leero ogw'enkya mpaka omulembe guno n'oguliddako, yandibadde takoowa. Ensonga zino ze tukola zikebera emitima okuviira ddala ku mwoyo gwo mpaka mu mmeeme yo n'endowooza yo mpaka. Ate ensonga zino ze tukola zirimu amazima mu kitundu ekyawaggulu ag'ekika ekyawaggulu ennyo. Amazima n'obwenkanya biri mu nsonga zino ez'abajjajjaffe. Singa oba ogeetaaze oba olina okutambulira mu bwerufu, olina okutambulira mu butukuvu, mu bweru bw'emmeeme yo n'endowooza yo. Omuntu yenna singa oba ng'okola ensonga za bajjajja, ng'omanyi nti omutima gwo gukyalina embeera y'okugamba nti nze kanfune omutwalo omulala tagufuna, ng'ate oli mulubaale, ng'oba tonnaba kumanya ky'okola. Ng'oli mulubaale ng'ate olimu okugamba gundi tafuna nze nnyina offuna, oba tonnaba kumanya ky'oliko. Omulubaale alina okuba ng'ayagaliza. Omulubaale alina okuba ng'alina emikwano. Sigambye emikwano ate egisusse ate egyonoona, wabula emikwano egyo egikuyamba, emikwano egyo egitaakusekerere nti wateeka akaleku wali, wateeka akabbo wali, emikwano mu mutima, omukwano mu mmeeme yo. Leka kugamba nti ate Nnaalongo Kawumpuli yasomesezza tube n'emikwano tukuŋŋaanye mu lwebeeya lw'abantu. Aa, omukwano mu mutima gwo ng'oyagaliza, ekisa mu mutima ng'ofuna ennaku ku muntu afunye obuzibu, omulubaale, kubanga buli muntu yenna aba mulubaale. Ne bw'olaba eyo abaalemwa, abaayonooneka, baali baliko ensonga naye zaabalema okumanya. Baali baliko obuyinza ne bubalema okukola. Kati ggwe eyabukola oli mulabe ng'atategeera kuba yalemwa. Kati ate bw'oba olina omutima ogukyalina effubitizi ku mulala, kitegeeza naawe oba tonnaba kukola lubaale oba okyali bubi. Omuntu omulubaale ng'akola ensonga ze, olina okumanya lwoya lwa mu nnyindo olwekuula wekka. Omuntu agenda kujja akugamba eruli wali olina kino tokyakirina, kyalagawa nga kyaggwaawo nga wasiraana. Talina ky'agenda kukuyamba, agenda kukusekerera. Kyokka singa wamanya ne weekwata bajjajjaabo, n'obakwasa ebizibu byo, n'obakwasa ebirungi by'oyagala, ensonga zo n'ozibakwasa, ensi yandikugondedde. Jjajjaawo y'amanyi ky'onoolya ne ky'onooba ne ky'onoowangala nakyo ne ky'onaabeera nakyo akaseera akatono. Jjajjaawo aba akimanyi. Era n'akikubuulirako ng'ayita mu ndooto ez'enjawulo, ng'ayita mu birooto eby'enjawulo. Lubaale ayogerera mu birooto. Lubaale waffe ayogerera mu ndooto nga weebase, wabula olina okumanya okuvvuunula ekyo ky'akugambye. Bwe kikulema, ffe kye kituggyayo abamanyi ne tujja tubasomese, tubalage nti omusambwa gwo gw'oyogera nagwo ekiro nga oba misana naye nga weebase guba gulina ensonga ze gukugamba. Weekwase ebirooto by'oloota, weekwase ensonga z'otambulirako, omanye nti buli kimu oli muwanguzi. Oli muwanguzi mu ekyo era oli muwanguzi mu nsonga zo. Kubanga tewali agenda kukola ki? Kukukaabirako okuggyako omuzimu gwo nga gulaba omwana waagwo agaanye okutereera era gw'oloota nga gukola ki? Nga gutema emiranga. Omulubaale alina okuba nga amanya nti mu nsi mulimu okufuna n'okufiirwa. Naye singa omanya ensonga za bajjajjaawo ennyukuta eyaffe eno etambulira mu kitundu ekiddugavu ekya kitaffe Kabaka Bulamu, kubanga emmunye nzirugavu. Obudde bwa mirundi ebiri, obw'emisana n'obw'ekiro, obw'ekiro kiddugavu. Tojja kugaana budde kuziba, tojja kukyusa liiso kuggyako mmunye enzirugavu lifuuke lyeru lyonna. Kyokka ate bitambula bibiri, ekiddugavu n'ekyeru. Olina okukola ebirungi ebyo odde mu kyeru. Kyokka n'ekiddugavu kisigalawo kuba kirina omugaso. Ate lubaale maliba mulimu abantu Kabaka baagabira ebirungi ng'ate amugabidde mu kiddugavu. N'amugamba ndeetera ekintu ekyo oba lubugo oba nkoko nga kiddugavu. N'akiwaayo n'afuna ebirungi nga ye eyo ennyingo mwe yamugabira. Ate ne wabaawo oli nga tasobola kumugabira mu buddugavu, ng'era alina kukola ki? Kumugabira mu kyeru nga ye eddiba lye bw'alyambala. Omulubaale tolina kuggwaamu ssuubi. Bw'obeera ng'olyemalamu nga likuggwaamu, ate Mukama Katonda awamu n'emyoyo gye egya bajjajjaffe giyitira we giyitidde ne gikuwa. Nze abantu bange abangoberera mbagamba nti mubeere bagumu ku nsonga ze muliko, kuba nze nnyina ensonga lwaki mbagamba bwe ntyo. Singa si bajjajja temwandintegedde era temwandimpulidde. Naye amaanyi gaabwe mpaka kati ge ntambuliddeko mpaka ku ssaawa za kaakati. Era Kabaka aŋŋamba nti abaana bange bagumyenga era obalagenga gy'ovudde ne gy'otuuse. Abantu abalubaale mwesige nnyo kintu kirooto. Kirooto kintu kikulu nnyo. Kyokka ate osobola okubula ku muvvuunuzi wo bw'aba akuvvuunula. Akukuba bulungi ekigo n'enkoona n'enywa. Obwongo bwo buteeke ku kintu ky'oloose, ekikulemeredde kiddize jjajjawo okimubuuze era bajja kusobola okujja okukola ki? Okukikuddamu. Obulamu tubwagala, emirembe tugyagala. Obulamu obukaluba tewali abusaba, buli omu asaba obulamu obulungi. Naye mu mbeera yonna bintu bya kukolerera. Kabaka tagaba kintu kya bwereere era ggwe bw'olaba ng'okirina nga toweereza Bwakabaka, kimanye nti oli ku musingi gw'oyo eyakola edda n'ateekawo omusingi gwali mugumu ogubaleze mpaka kati. Mu nsi mwe tuli ne bw'oba oli mu nsi ya wa, ne bw'oba oli mu Buganda oba oli mu nsi za wabweru, oba oli ku mawanga ga wa, nga toli mu mbiri, toli mu nsozi, toli mu biki bya bajjajjaffe, toli mu nsonga za bajjajjaffe, kyokka ng'ate olaba oli bulungi, weebazanga bwebaza. Ennyingo zonna za bajjajja, emitala gyonna gya Kabaka, buli kirungi kyonna kya Kabaka, era y'aba yakikuwa. Era tewali muntu aliko bbanja ng'emisambwa gimuluma n'olowooza nti oli mukyala ojja kufuna omusajja omulungi akuwase. Tolowooza nti oba ndi musajja ng'oliko olubaale akuluma n'ogamba nja kufuna omukyala ava mu maka amalungi agategeera mmuwase. Nti oba nfune omukyala alina asomye alina emirimu emirungi tubeere bumu muzaalemu abaana. Tekisoboka. Era bw'oba omufunye ng'oli naye omanya Kabaka y'amukuwadde. Tolina lwaki tamukuwa. Kitegeeza oba mmwe temuli bubi ku nsonga za bajjajja. Tosobola kunywa ssukaali nga Kabaka tayagala omunywe. Tosobola kuvuga mmotoka nga tayagala ogivuge. Tosobola kukuba mbaga nga tayagala ogikube. Tosobola kuba bulungi nga tayagala obe bulungi. Ekigambo ekyo kijjawo ekigamba nti gundi yafuna obugagga ng'emisambwa gye si gye gibimuwadde kati birina okusaanawo okole obugagga obupya. Ne by'olina nga tonnamanya bajjajja byonna bya bajjajja y'aba yabikuwa. Era bajjajja tebasobola kukkiriza kuba bulungi nga tosobola kuba bulungi nga tebakkirizza. Kyokka n'ali obubi obutamanya bwe bumusumbuwa. Singa afuna okumanya asobola okutereera. Ffenna ffenna tuli baana ba mizimu, tuli baana ba misambwa era tulina amaanyi agatutuulako agaaviira ddala mu buto mpaka kati ne tukula ne gatulera mpaka kati awo w'otuuse oliko amaanyi agaakulera era oliko amaanyi agakusobozesa okukola buli ky'oba olina okukola. Era tolina kwenyuma ogambe bane nze nditereera nga gundi bwe yatereera. Aa ggwe otannaba kugakolerera ojja kutereera ng'omulala bw'omulaba. Ffenna tuli baana ba Kabaka enda muwogo, ffenna tuli baana ba Nnambi na Kintu, ffenna twava ku lutembe lumu tumanye ensonga za bajjajjaffe n'ennono yaffe. Twagalize abo abatannaba kumanya nti lubaale aluma. Be yalumako ne mubaako we muyise ne mutereera Mulagenga bannammwe amakubo, kubanga lubaale tumukola ne tumuyitamu, ate n'abalala nabo ne bayita, guba mukululo, kkubo terikala. Mbaagala nnyo bannange, tunywerere ku nsonga z'obuwangwa bwaffe n'ennono. Bweza nnyo, bweza ddala.